abana be myaka ena abateyamba atasobola na kulinya ddirisa kudduka nekyantiisa nnyonnyo erife bananyini masomero abazadde esigadde sabiti mu yokka olusoma olutandika omwaka 2020 lujibweka akawoowo era we twogereranga abasomesa bali mu keetero ka kulongoosa masomero gaabwe omuli ebizimbe n'ebibiina okulaba nga bituukana n'omulembe kyokka kinajjukirwa ku nkomerero y'olusoma olwasembayo olw'omwaka 2023 obubenje bw'omuli obweyoleka nnyo nga n'ogwasembayo kwawaaza amatu ga bannayuganda gwe gwakwata ekiso kya Kasaana Junior School e Masaka nga muno mwafiramu abayizi mukaaga gavumenti yasinzira ku muliro ogwo n'eyisa ebiragiro bikakale eri abaddukanya amasomero naddala ag'ebisulo omuli obutaddamu kukkiriza bayizi ba nnassale okubakkiriza mu bisulo newankubadde etteeka kino terikikkiriza naye amasomero agamu gawalaza empaka ne gakkiriza abaana abato mu bisulo waliwo abaana Government ya Ghana amasomero okuggulawo olusoma olusooka olw'omwaka 2024 nga amasomero tegatendese bakumi baago kuba ebiseera ebimu nabo boolesa obulajjagavu ku mirimu gyabwe. Weesiŋŋaana metro afuluma n'agenda n'akola ebibye ng'akkirizibbwa. Amasomero ag'ebisulo banyirigo baalagirwa okujja emitayimbwa amadirisa g'ebisulo n'obutaddamu kusibira bayizi munda mu bisulo n'amakufulu. Abasirikale abanaaba tebatendekeddwa tetugenda amasomero ago gakkiriza kukozesa bantu abayikibwa ogwe. We fear that there may be something external that if we have these people. Wabula sentebo ekibiina ekigatta abannanyini masomero mu Uganda asalu kirabira agamba nti obukwakulizo gavumenti bwe yabataddeko buyinza obutabasobozesa kuggulawo olusoma olusooka. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku muliro nakyo obuvunaanyizibwa bwakyo bubeere streamlined naffe nga bannanyini masomero obuvunaanyizibwa bwaffe bubeere streamlined mu polisi eyo. Kale kaakati bwe tuba tuggulawo amasomero tulowooza nti twalibadde nga tukoze ebyo ebisoboka nga tujjemu bagale mu masomero gaffe mu abaana mwe basula ne tugamba nti mwatava tusobola okuteekamu obaoliawo bagalo yaziyiza nga atambula abaana bwe baba tebaliwo n'osibako ekkufulu bwe baba webali n'oggulawo nga basobola okweggulira bwabeerawo ekizibu n'emiryango n'ebirala ebiringa ebyo naye nga tugamba nti ekyemiriro mu masomero kiwanvu okukira okubeera n'amazzi n'okubeera n'emisenyu n'okubeera ne fire extinguisher. Asadu agamba nti bannanyini masomero ekibasanyusa abayizi baabwe nabo okufunira obubenje ku masomero y'ensonga lwaki basaba gavumenti ebateerewo enteekateeka nabo ezitabanyige nnyo. Okuteekawo enkola ddala eza security eziyinza okutuyamba okukugira omuliro okubeerawo okuteekateeka abakulira obukiiko obwa fire and safety committee mu masomero gaffe okuteekawo kamera okuteekateeka basikaali kintu kikulu nnyo. Asikaali si entabiro y'okumalawo omuliro mu masomero kubanga naye asobola okubeera ate omu ku kizibu ekiteekawo omuliro mu masomero kuba tulabye emiriro egiva mu masomero munda ate ne tulaba n'emiriro egiva ebweru ne tulaba emiriro ng'abantu bakyusizza ne kamera ne bazitunuza eri ekitegeeza nti nabo oluusi babeera kakwate. Ate bwulidde nti oluusi ne bannanyini masomero babagaddukanya balinamu obumulumulo obutatuukidde bulungi wabula nga kino kiwaliriza gavumenti ate kuggalawo masomero gaabwe. Naye nga bwe tugamba tulina kukolera wamu basikaali ani alina okubateekateeka kyetugamba nti fire brigade erina okuba nga tesaba nsimbi mu kukola omulimu guno gavumenti egivujjirire batukolemu omulimu ffe ekibiina ekitaba bannanyini masomero tulina eggwanga lyonna bassentebe era tusobola okukola enkiiko omusobola okusomesebwa abasikaali b'amasomero n'abakulu b'amasomero eggwanga lyonna tubadde tukikozeeko nga tusabye naye fire brigade bwe tutuukayo ate ekitongole ekyo ne kibeera nga kirina obwetaavu bwe kyagala okuva gye tuli tetusobola kubutuukiriza eggwanga lyonna kuba tuli bannakyewa. Bano bateeseteese okusinkana abakulu mu minisitule y'ebyenjigiriza bongere okukuba ttooki ku kazito gavumenti ke bataddeko nga tebannaggula olusoma olusooka. Okugenda okusinkana ne bakama baffe mu minisitule y'ebyenjigiriza okuba wa alipoota ku ebyo bye tusanze okusomoza kwe tusanze mu masomero bwe tubadde tulambula amasomero mu ggwanga lyonna okubategeeza
biki ebiri mu masomero, biki ebiri mu amasomero, biki ebiso mutindo gw'ebyenjigiriza mu masoso g'ebyalo okusinziira bwe tugenze, biki bye twagala okukola naddala ensonga y'omutindo kikulu nnyo. Ensonga ya curriculum okugitegeera n'abantu okugifuna okugisomesa nakyo tukisanze nga kigambo kikulu nnyo. Ssente batubulidde nti bonga batandisi b'amasomero batandisedde okulondola amasomero gaabwe okulaba butya bwe bayinza okugayambako okunnyikiza ensoma empya erimu n'amagezi ag'ekikugu. Okusasulanga layisinsi nayo nsonga nkulu nnyo tugisanze ng'esoomooza. Ebbula ly'abasomesa naddala mu masoso g'ebyalo oluvannyuma lwa polisi ya National Teachers Police okujja n'ekugira abasomesa, eyo nakyo tusanze nti abasomero tegakyalina basomesa. Hakati bafuba naye ng'abasomesa tebalabika. Emiriro n'ebifaanana bw'ebityo ebya buli kaseera bifuuse bya lutentezi. Kitukosa. Olusoma olusooka lwakugulawo ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogujja ogwokubiri.